nebazo bacha bazinga bwa busoga mwe bale bambe kumbeliramo mwe bale ko supportinga nebaza baba isefa cha bazinga baba mwe bale kumbeliramo mwe bale ko supportinga nebazo westiwa otoman baba kwendeno nebaza bulio maso bwo kuita ya gratitude pamwe na wale VIP. Thank you so much nebaza mama heri namutamba mwe bale kunenda kwendeno I'm Peter Ali Moses, marketing manager at Tete Business Solutions. We deal in printing, branding, and general supplies. To call our signages, to call our corporate wear uniforms, maybe into Vinji. Binobi nobi mulaba munduka, zino samples. Bulichola bacho na twina stores, to call into Vinji. Now a single mind to call our printing and branding only. Na ye tukola bingi twina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations, n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind the Charm Towers. C12. Era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Kosa n'okutegeka emikolo negirabika bulungi. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba Veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola oda keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Oyagala okulaba ennyimba, comedy oba interview z'abayimbi empya, genda ku YoTV app Bolingo Extra, shillings 6 ofune MBs 250 okulaba ky'oguze onyumirwe.